ye mukyalo oyo gwe bayita Julie Birungi, ye mukyalo oyo Julie Birungi akadde kano obogera ku Facebook obuyimba bwe bungi nnyo bwasobodde okubaate nga ayimbye. Gwe nkutegeezaako Julie Mutesasira abamutegeera obulungi mukyala wa gospel era ng'endongo enasobodde okubaate nga agiruddemu ebbanga n'ebbanga. Kati ayinawo akayimba akapya bakayita Linda akasobodde okubaate kafuluma nga akubiriza abantu obutagwamu ssuubi, okulinda embeera nga bwesobodde okubaate ng'etambula ekikyo Mukama akireeta. Bangi nnyo basobola okubaate nga bagamba nti Julie Mutesasira yali atuyimbira ennyimba ezitukwata ku mutima yaddawa. Ebigambo byali bingi nnyo abajjukira emboozi ya Okitoba omwaka oguwedde. Ebifaananyi byasobola okubaate nga bivaayo tebyali byangu wadde n'akamu, byasobola okubaate nga byamumenya omutima nga ye nayo omukyala, embeera nga yasobola okubaate ng'etambula. Ebigambo byali bingi nga bagamba nti omukyala omulokole, omukyala wa Yesu, embeera etambudde etya. Ye mukyala gwe bayita Julie Mutesasira akadde kano ku Facebook akozesa amannya ge bayita Julie Birungi. Wabula yasobodde okubaate nga avaayo n'ategeeza abantu lwaki akyakozesa erinnya lye bayita Julie Mutesasira. Kati nnyo ku mukyalo ono Julie Mutesasira yali bawo omwami bamuyita Pastor Steven Mutesasira, yayina chachi side z'ekamwoki eyo bagiyita Redeemed of the Lord. Yali bwetyo mpola mpola Pastor Steven Mutesasira era nga bali baganala era nga kigamba nti bamitinga Mutesasira yali mu senior 5 senior 4 saidi z'ekitintale eyo. Omukulu ono pastor yali akozeeyo chachi kwe kubaate nga mwana muwala ono kwe kuyingira kwaya ne batandika omukwano ne pastor mpola mpola. Era embeera nga osobola okubaate ng'etambula twabitegerako ndowooza mwaka gwali gwa 2015-2016 omukyano yasobola okubaate ng'akola divorce bayawukana n'omukulu ono Pastor Mutesasira kwe kubaate ng'agendako ebweru. Yagendako mu America ne Canada eyo. Yo pastor amuzaire abaana baali basatu omuli waliwo omwana gwe bayita Esther and Ezekiel, abo nno bawangula baziyita East Africa has Got Talent abazijjukira mwaka gwa 2019 we batandika okubaate nga bayimba. Ne wiiki ewedde nabalabyeko ku concert ey'omu Canada bagiyita African Descent Festival, omukulu bamuyita Yasini Kiraga yagitegeka, nabalabyeko ku concert ne mama waabwe ono gwe bayita Julie Birungi. Kale kati aga music bamuyita Julie Mutesasira. Kati omukyalo n'esobodde okubaate nga avaayo n'atubuulira embeera nga bwesobodde okubaate ng'etambula bingi nnyo byayiseemu. Naye ng'agamba nti okusomozebwa kubadde kungi naye asobodde okubaate ng'addamu okuwaguza embeera nga bwesobodde okubaate ng'etambula. Abantu bayogera ebigambo bingi nnyo naye n'agamba naye kasobola okubaate nga nzira mu ndongo yange. Omukyala gwe bayita Judith Babire naye ndowooza mwawulira emboozi yasobola okubaate ng'etambula. Akadde kano tumunoonye tetumulaba. Kati Julie Mutesasira agambye kanziremu okulaba nga tukuba endongo. Akayimba katandikiddeko bakayita Linda nga bw'okawulidde awo. Era Julie Mutesasira wona ayogera ku music we asaba muwagire ebyaliwo byaliwo agambye tudde ku kiddako. Wulira bantu bange njabebaza mwebale kunjagala mwebale wagira Julie mwebale kusubscribing mwebale nnyo mwebalire ddala Mukama abawo omukisa. Kakati mbadde nyongera njagala bakubiriza nate more to please subscribe to my YouTube channel Julie Mutesasira. Ye mukyala Julie Mutesasira wanono nga atubuulira lwaki erinnya Julie Birungi nanti akadde kano ku Facebook yakyusa amannya yeeyita Julie Birungi nga bwe kutegeeza ya divorce ng'omukulu gwe bayita Mutesasira. Naye ng'erinnya lye yawandiisaayo mu platform ez'enjawulo ezisinga ezitunda music gangamba Spotify, iTunes zonna esobodde okubaate nga zitambula YouTube zonna agamba nti erinnya abantu lye bategeera lya Julie Mutesasira. Kati anyonyola wano lwaki asigaza erinnya lye bayita Julie Mutesasira ku nnyimba ze zonna. Bwe nteeka ennyimba zange nkadde ku platforms nga iTunes or Spotify or any music platforms ne nteekako nti Julie Birungi, bajja kulowooza nti ono muntu mulala abbye ennyimba. So that is why I decided okuleka erinnya nga bwe liri. That's the reason. So siga nti erinnya nkyali kutte naye lwakuba for my music erinnya nagiteeka ku platform ya YouTube so they will not think nti nzira ennyimba za Julie Birungi. But on my Facebook page it is Julie Birungi, please K
keep following and subscribing. Nyakubebaza mwebali kunjagala kusula bunje nini. Thank you for everything, for praying for me, for everything. Mwebali nyo mwebali jibela. Mwongilo kun following, more is coming. And yeah, fena mkama atukume. Mbaga visa vidu njigerele. Keep the one love, tukume. The world is in, you know, enseka budota budwa like... Aya basi. Ye mucharo yo muimbi gubaita Juli Mutesasira, umimbi wa nyimba za gospel. Byonabye mwawulira embera nga wesobola kuba tenge etambula era bakubiriza nti mu COVID yono okwekuuma nenga kayimba kebaita linda ekayinza okuba tenge kabayisawo mu kusoomooza bwokonna ensi kwesobodde okuba tenge eyitamu. Corona tabudde fenna but keep strong hanging there. Abafiiriddwa abaaba those who have lost their loved ones in Mutesasira. Mukama abagumye, mukama abagumye. And the best is yet to come. Mbagala nyo, please. Nkula wentyo, mbagala Juli Binanji, subscribe, go to my YouTube channel. I love you and more is yet to come. Mukama atukume, mukama atunweze, mukama alamiksa. Remember in everything, my new mister enzo kubanga love it. Situation you're going through na ye. Mukama aulira, bwamisava aulira, agena kudami, agena kudami, agena kudami. Linda is the song on the blog right now. Please share, subscribe, go to my YouTube channel. Love you guys, they'll be with you. Talk soon. Bye.